Lord Mayor w'ekibuga Kampala Erias Lukwago avudde ne yegaana ebigambibwa nti omukwabo abasponsoring abayekera ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Erias Lukwago yeganye engambo ezibadde zitambula nga ziraga nti omukwabo abasponsoring abayekera ba ADF abawangalira mu ggwanga erya Congo. Erias Lukwago okwegaana bino yasinzidde wali ku dduwa eyategekeddwa wali eri ekigogwa eyokulaba nti bajjukira omugenzi Sheikh Nuhu Muzata era we yasinzidde n'agamba nti walio eyamusindikira ka video ku social media wabula nti oluvannyuma lw'okulaba ka video kano kamuja enviri ku mutwe. Erias Lukwago agamba nti mu ka video mwalimu omusajja nga bamusibye nga bali mukumutokyali nga bamubuuza asobole kubanga ayogera ababateeka mu sente. Wabula Erias Lukwago agamba nti mu ka video kano omusajja ono yavaayo n'ayogera nti Erias Lukwago y'omukwabo abatu sponsoringa era kigambibwa nti oyo eyali mu ka video ako yali omu ku bammemba ba ADF. Ila yesunga lwachi Erias Lukwago agamba nti waliwo abageza kumuframinga balabe nti bamulwanyisa, waliwo ba mafia abageza kulaba nti bamulwanyisa bageze kulaba nti bamuteeka wasi. Erias Lukwago agamba nti ebintu ebimu tubirabanga ebyokusaaga wabula oluvannyuma nga bitabuse ne tutandika okwejjusa. Erias Lukwago agamba nti ebintu bya Segrinya Muhammad ne Alan Sewanyana twabirabanga ebyokusaaga ne tutafaayo wabula agamba nti esaawa zino embeera Segrinya Muhammad ne Alan Sewanyana gye balimu embeera yeeraliikiriza buli omu yeebuza ekigenda mu maaso nga takiraba era yesonga lwaki agamba nti Bannayuganda tulina okumanya nti twebeereramu, tulina okumanya nti tubeera ku alert tusobole okulaba nti tulwanyisa ebikolwa eby'ekitujju era mulimu abantu abalina missioni zaabwe abageza kulaba nti batuframinga basobole okulaba nti batuteeka wasi oye Erias Lukwago era agamba nti esaawa zino buli Munnayuganda esaawa zino embeera gye tulimu tuli ku mbeera ya bunkenge, embeera ya bunkenge mu ggwanga lyaffe erya Uganda era agamba nti tulina okumanya nti ffenna tubeera vigilant, tulina okumanya nti ffenna tubeera careful tusobole okulaba nti tulwanyisa obuzi bw'emisango ebikolwa eby'ekitujju ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Oye Erias Lukwago Lord Mayor w'ekibuga Kampala era agamba nti n'okufa kwa Sheikh Nuhu Muzata era kukyaliko ebibuzo bingi. Agamba nti Sheikh Nuhu Muzata y'omu ku basajja abavangayo ne boogera ebikyamu ne bavumirira ebikyamu ebyali bigenda mu maaso mu gavumenti yaffe ey'eggwanga erya Uganda era Erias Lukwago agamba nti sizimu kusonga lwaki omusajja ono yafa engeri etategerekeka ebibuzo bikyali bingi tewali asobola okumanya engeri omusajja ono gye yattibwamu. So agamba nti tulina okumanya nti twegendereza oye Erias Lukwago Lord Mayor waffe w'ekibuga Kampala agamba nti mumanye nti mwena mubeera careful buli Munnayuganda kino embeera esaawa zino gye tuyitamu buli omu emukwatako nawe kikukakatako kulaba nti tulwanyisa ebikolwa eby'ekitujju ebikolwa oba obuzi bw'emisango obugenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. The buzz yuji kwe tuchali kulaba ntuku updatinga kwe choi no kola wino kumanya nti osubscribinga no nyigane kwa deka notification au uja kusobola kulaba nti ufuna update season na wanuku the buzz yuji ulisawa story ya wejira wetu jikolera era chichenja ulo chetuina wanuku mkutu the buzz yuji mwena abamazo kusubscribinga big up chemukola chamanyi kubanga mche kumide kumkutu the buzz yuji nawe aina opinion yo genda comment section osobola kubanga commentinga kusonga ngabwe zili MC Morio Wendy okulaba nti isonga zona ozifuna bulungi wanuku the buzz yuji togera ku entertainment current events ne sports abakugutuba nabo wanuku the buzz yuji tovako.